ngeri jakubidwa etisiza abantu embeera yo bweti bweri banange kikiddala ekigenda maaso wano we tuli naye nga ku saidi ezeri kitalo nnyo kitalo ddala wano we tuli abantu bo bakyagenda maaso okubeera nga bakungubaga n'ebigenda maaso bibino ye omwami Alex Waiswa Mufumbiro ayina wano kyatuwa junior ye mukwano talina saidi era nga bw'ati bw'atutegeeza bo ba foot soldier beyawuddemu mukwano bino bye bigenda maaso agasinze ku wano gonna oliku Efren Habi UGD yange kansente oli bulungi subscribing ate naba notification bell giseeko video zijje gy'oli mu budde nga bulijjo katusooke na kulikinga video la ikinga video dia ntandise ne Grace Khan the diva twakoma kulaba oba kuwulira audio ezitambula nga agamba nti omwana tu mukumeketa amannyo muka Prince Omar kakati eyali ameketa amannyo kibadde kyetaagisa Prince Omar yanyiga era n'abula yatubulako munnange yakomyewo muka yakomyewo mulala nnyo yayingizawo eggaali era nga munnange bino bya Grace Khan tayagala bimanya yaani hali ya mmiri chikunjuzanyo kwa sula mkwano bie bibuzo bie yebuza hiranga Grace Khan wadenga na ye munange ya tulaganti bie bivaa kuta munange katubaga lize bichisinga kusaidi eze yo wimbanga nkuzizako eno munange omuyimbi Cinderella baby munange msanyifu nyonyi ni jala mwali mumutwale no neri bananga akabuto bichi bichi nao uzala nyo ali lulala mkwana vudyo na bategeza ibaza katonda nti omubiri gwe wadada mushepu hiranga munange musanyufu esibi yangu ebintu byokuzaala ebyo omubiri gwe kutabukako nayo guza naye nga munange agamba agenda ba sharing la bichi bya koze step by step okulanga munange afanana nga bwafanana abana bo bali bamutwalamu n'okumu olulala bali balumu wadde nti ali lulala naye nga munange bambi bwatyo Cinderella baby bwasobola okubeera nga tutegeeza ku nsonga ze bwe mbanga nkuvuze nkujeko eyo katusooke hajameo kakoma alumba dua teweerabira aliwa kusogenda birenga tezo bulambona dua enamba ya haj ku screen ebirangawo mukubireko omwebuzeko ajja kulumba dua ate ebibirenga abiterera naye nga bo abayingiza amagye babagamba nti ensonga eno ey'okuyingira amagye mukwano ina oba nga wakola form 4 sibye ebiri mukwano gyawo ne P2yo tekijja kubeera nga kikola tojja kukola magye ga ggwanga nga tewasoma mpaka senior 4 ye information evaayo okusinziira ku bekikwatako ku saidi ezeyogamba otya gena mu comment section otuwe endowooza yo ku nsonga eno songa te bwe nkuvuga ate mbere nga nkujjako eyo kitalo nnyo kitalo ddala wengenda okusoosa wano munange twategeddeko amawulire ag'okuba nti munange pulezidenti w'eggwanga erya Iran yafiridde mu kabenje k'ennyonyi era nga bambi ensi eyo eri mu kubeera nga ekungubaga naye nga munange amawulire ate ge tufuna agavaayo essaawa zino nga bannansi bakyakungubaga munange bo ambwe ebyabwe byo bikolerawo si byakusika muguwa vice president yo bagusikawa nakati biki byenjogera katugende eno munnange nti yabadde vice president bwe bawadde abeere nga atwaza ensonga z'eggwanga mu maaso mu kaseera nga bwe kati abaana w'omugambo businga kibadde mu ggwanga ddala mbu for example bawadde yawo example zaabwe naye nga munnange embeera bwetu bweri wabula bo abantu mu nsi yonna abakyagenda ddala maaso okubeera nga bakungubagira omukulembeze oyo era nga wano mu ggwanga lyattu tulabyeko omukulu Sheikh Mubajje tulabyeko abantu ab'enjawulo nga bagenda maaso okubeera nga bawandiika mu condolence book kitalo nnyo kitalo ddala katusabe omwoyo gwe mukama aguwe ekiwumulo ekyemirembe bwe mbanga nsoose ne nkuyisaako wano munnange omwami Kyagulanyi ne National Unity Platform okutwaliza awamu bayisiza enteekateeka y'okubeera nga baddamu okutalaaga ebitundu eby'enjawulo mu nsi mu ggwanga lyonna munnange bino nga bigenda maaso waliwo wali n'akatambi ketulabye ng'abaana b'e Busoga abamu ng'abaana b'e Soroti is it yes ng'abaana bawa abalala nga munnange bagamba asale ab'e Masaka nga bagamba asale mpozi ajjire mu nnyonyi naye asale busazi munnange simanyi butuufu bwakyo naye nga sooka owulira ebigambo bino kati ni beekuŋŋaanyiza abasamosamo ne bategeeza ekibiina kya National Unity Platform tibaakuggyawo emirambo nga ensonga ekaaye ensonga etabuse sooka bino kati ne ate tubeenga tweyongerayo mugasinzeeko.
kyatukubye wununu okuba nti ife tuli ebiwulira bwamu bantu nti olwokusatu pulezidenti ali kwida. Tuli beetegefu okulwanagana nabo, tuli beetegefu okubagana nabo. Niwe banaida ni tata imekeda bafutu soja tena tulinano bafutu soja abawera. Ebikola byonna byonna biriwo. Museveni bwatulemye okukubagana naye. Museveni bwatulemye okubagana katwekube ife. Twetoolemu abakaali kuba n'amagezi nti obukulembeze n'obutambuze ensonga dy'ebyobufuzi. Muwanguzi singa ageza n'awaza n'enkuluupu yabonabona nga bwembamenyemenyi niba nineeka muli wano. Tuli kujja kufiira wano tujje mu mawulire ag'ensi yona yona. Nze ndi mwetegefu ne ttiimu yange. Tusazeewo ffe ababoodabooda titugenda kukkiriza Kyagulanyi kujja Masaka. Ekyamazima tugenda mulindira mu Luwera oba kukubagana tukubagane naye nga tukkiriza Kyagulanyi kujja Masaka. Okujja kanga ali nnyonyonyi. I want to send this message directly to the principal of National Unity Platform, who is Kyagulanyi, aka Bobi Wine. We are now also considering organizing local sanction here, and one time we are also going to announce you will not stop in it. This one we are speaking, we are very bitter, and if indeed it is a majority rule, we want to see sovereignty of Uganda against the colonial masters. Which one will bring? Webategeza ku nsonga ey'ogamba otya? Genda mu comment section otuwe endowooza yo. Bwensoka ate ne nkuyisaako wano munnange. Omwami Alex Waiswa Mufumbiro alina wano byatuwa information gy'afulumya kati nnyo kutwala maaso munnange. Engeri ate gye yakubiddwa bubi nnyo era nga munnange n'ekiriwo kaakati kaatusooke wano ng'omwami Alex Waiswa Mufumbiro atuuse obubaka bwe ate tubere nga tweyongerayo mu maaso wali nina ne Rama gatusooka wantugenda. Abazungu tebakolaga NUP, abazungu tebanyiwa ssente, teri gavumenti ya nsi ewa NUP ssente, naye gavumenti z'abazungu Bungereza, Amerika, bonna bawa Uganda gavumenti ssente. Teri nkiddamu, there is no foreign country that funds National Unity Platform. Yes. But foreign countries fund the government of Uganda in operationalizing its budget and fulfillment of the manifesto of the NRA. Nti NRA etambuza evangeli yayo ya manifesto mu nsi ng'egitambuza n'egitunze eyo bagiwe ssente okugiyambako okubiteeka mu nkola. Essente ze zijja mu baki? Mu bazungu. Ky'ova olaba oli owa British High Commissioner ambassador wa Bungereza agamba jeno wamu wano bulijjo abagamba nti tebalina kye bamugamba, abagamba nti ninda tovaawo togenda ntebe sigale na kasero ndeeta amawulire g'obulyake oyinayo omulyake namba emu oyo tugenda kumuteekako envumbo ku bintu by'ayina e Bungereza n'abaana be basomera Bungereza. Akugamba ng'ali mu parliament nti alete teeka ly'ekisiyaga okulwanisa baforena okuleeta wano mu nsi yaffe biki? Abaleeta ebisiyaga si be bagende Bulaya ne bajja babisomesa wano. Ye abaana be abatute mu masomero gali basomera Kent Bungereza, si mwana omu, baana babiri. Ate kati mwe mumanyi bali Bungereza, bwe tunadda kubali e Canada, bwe tunadda kubali Amerika. Kakati eno akusigira ekifaananyi nti Bungereza tojagala, Amerika mbi, babasiyaga bati, naye nga ye asoka mwenyini sabuni nava kuwawano nadda kuwabali kati oyo bwamuvaako n'abaana n'abakwata nabo n'abatwala. Okay? Naye kati akulaga nti ye Alpha and Omega era mwe mukulagana n'abazungu. Ffe ekitutwala mu bazungu Kayongo, ekitutwala mu bazungu kubagamba kulekera kukwatagana na jeno Yoweri Kaguta Museveni ne banne n'okupata bakkiriza kwavuwaza bannayuganda. Teri kiruma Kayongo, paalamenti eyo yakkiriza ssente ezisukka akatabali kakalamba okusaasaanyizibwa Kongo nga tebalina lukusa. Bw'atyo ye Alex Waiswa Mufumbiro bw'agamba ku saidi
Eze songa te wenkuvuga nkuzeko eno munange junior tumaze okukiriza nti osaidi taina iranga bwati atuziza owekitiibwa namutegeeza mbu nyoki kapati kano katambudde bannanga omwana ono amugaye mbu yesawa akola atya bibino katini maswali tugende bannange ate ngeno twatuuseyo ddi then maswali nina rama yabaddewo sokola bino katini tugende ndibwanika mukole eyammwe kyembasaba kyokka ebyokuyombagana ng'abakazi b'oku mizigo mpuuga mukikomye impuga na abedi bwanika mukole pate yammwe nebyo ebyokuyombagana ne musanga abantu ku maziika ne mutandika obasonga mwengalo si birungi nze mpuga nagamba bajja kwokyesa mpuga bonna abakuwagira tekuliika akwagala mpuga nabigamba nze yasooka okuwagira mpuga nga njagala bakkube mpuga sit down ng'omuntu eyasoma ate omutegeevu otuleko wansi weka tewali mpuga akwagala akuwagira bonna baagala ogwe abannayuganda we bali wano oba okola ensobi nga bakkubira nduulu mpuga kakkanya amalala we all have languages naye tumanye engeri gy'okusotolinga languages mpuga kakkanya amalala oyo Abedi Bwanika talina kyafiirwa Abedi Bwanika kisajjasajja eby'oku byalo kirayina ngeri Abedi gye yayingira mu paalamenti kati ali awo akuwaga nze mpuga mwaled about you kiri kya Abedi Bwanika kyo tekijja nakudda mu paalamenti Abedi Bwanika bamuwaako sente Museveni yennyini yawaako Abedi Bwanika sente alunde embuzi Abedi Bwanika n'azirya Abedi Bwanika has nothing to lose. Ejanzi teribuka na nzige mpuga. Stop degrading yourself. Unimisajia mkuru, ngotandika okubeera na Abedi Bwanika. Mpuga, watandika dio okubeera na Abedi Bwanika. Really. And those your friends mpuga. A lawyer like you. Not a friend lawyer muno mulofa mukuolereza. Mpuga, stop behaving like a nuisance. Watandika dio okubeera na Abedi Bwanika as your friend. Na watetu tuswaza. Why don't you go to Menga and sit there? Gamba katikira kuteke mulukiiko lwa Buganda. Otuleyo. Mpuga badde MP myaka 2. What do you want? You are a very rich man. Mpuga ina amasomero. Tamale, ye bwatyo wasudde kubiranga ategeeza nsonga eyo. Songa te, wenkuvuga nsoke nkuyiseko wali maswali Rama yabaddewo. Iranga sokola bebi no katini munange. At this point, omusajja wanga okuba mukazi w'olemwa. Emerwa ddala, yes. Katinga wacho okuba mwana w'abandi. Nga akoze ekinnyo. Wamma. Gatambula daily. Yuji, wala omukyala gwe yayaniriza okujja mu ggwanga lyattu Uganda era twabiraba watu. Nga basanyufu. Nga munanga abantu baze bagamba tewali laavu. Iye nti ngeri gye yamunyola ng'ensingo. Omukyala naku olweggulo yavuddeyo n'atutegeeza nti omwami ono tomulabaawo kusoma Kuruhaani mukwano kumpisa embi kwatudde era nga bw'atyo yatulaze bambi ebifaananyi bwe yamwasa ennyindo nti abadde ng'amuma emmere kwagamba omukyala ayogedde bingi nnyo nnyini ddala ebyakutte ku bantu ab'enjawulo era nga munange wano oba tandise okubeera nga munange bamuyisaamu egali era nga waliwo n'agagamba nti daily bamunoonya jjukira omukyala oyo atugamba nti yaddayo dda bino olwatuukawo bambi n'addayo mu USA embeera yo bwetyo bweri kaakati Rama Wonders kumbe yabaddewo mbu agamba stunt naye nga bonaye tetujja agamba stunt kuba omukyala yatulaze ennyindo nga bajasiza munange Rama ye mbu live gye yatandikidde yabaddeyo era nga kaalutuwe sorry katini tweyongereyo mugasinzeeko yimbi amalo gamba mbu ayagala ofuuka omuyimbi omukazi amala afuluma agamba daily Uganda wankubye daily Uganda mbaddeko n'amaaso gange abiri ng'alinnya ku live y'oyo omuwala n'amugamba hani amusole omuwala reaction ye badde endala era ne daily Uganda taluddeeko views we zimaze okuwera n'abuukako mbaddeko nga ndaba eyo live etandise omuwala ababaddeko munjulira
live badde tandisenga kuliko abantu bisatu deile Uganda nacha ngo mukazi atandisa okwekabya omukazi mukutandika okwekabya deile Uganda natandika musolenge no views we zilinyane bayingira ebitano ngandaba ne bayingira abantu lukanvu ngandaba namala nabukako kati deile Uganda agezaako kolachi kutusika tensioni tufollowing omukazi ebyo byakabambo bamukubye wetumala okuvaayo today tuteeka obwongo ku deile Uganda tumubuze lwaki wakubye omukazi ngebyaliwo kujala trophy tajuki byaliwo kujala trophy mbu yakubye omukazi kati ayagala tutandike bwetu tyo tuvee omukazi tuulire nti alwanye n'omukazi today wa deile Uganda tutandika okumuvuma ndalira nti mukama Katonda deile watata luyimba nga sinze aina kayimba akapya aina kagendo fulumya Menga ya kaisiza wabi wakazi nga bagena mucha awa. Katiba gena marabadinga nendo oza. Abagamba mbu nze mbagambye alalika ya mukuba. Neze nganzo on behalf of me. Nze ndabe yo stanti. Mugenda kulaba nga waisewo wiki eji. Nga bali hava. Mugenda kuogera chi. Chitofu. Mugenda kulaba nga waisewo wiki eji. Nga bali hava mugenda kuogera chi. Kaba mtu wa somo loku bulidinga omukazi alaze chifana nyikanchi kulage chalaze nangi nachidabieko nangi nachidabieko ni hebi ntwebili mwa wakazi ukuwa wakazi sagara bi chifana nyichalaze ono omukazi kabatanga namo babi indo indo nembiasa kati ya obamu kubye nii kati umtari kwa abude kati Abachala nabami kamba njodide haja meo kakoma alomba duwa hajoge na muja wakisohe namba eri nonti musambu musambu tano emu mukaga nonti tano abirimo musambu boso situka nogenda ewakiso naluvule obede nga munange oteleza obulamu otambude yuna yuna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kuteleza obulamu mungerichi wekwate haji ameo kakoma akulombere duwa yuka atebebele nga aviterida mkubileko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.